Abakyala mbatumire ng'oyambadde oli smart naye nga wanaabye ebitundu osansa okulaba. Wanabyeko bbeere n'onaabako ndagamuntu olala waddugala. Mutuuka mu lujja omwana akuba kisi ng'otumuno n'akabina. Akabuuza bebe bina nga liwomerera. Darling make up gasiya buloolo. Kazi bafuse bakomando kati banaabanga bano olumukubira essimu bebe weeyayo. Okay, let me come in time. Oh my God, oh my God. Nalyoka akunyuka ebyolaba. Ate ng'omukazi anyuma okulaba ng'anaaba. Lumu nalingizaako omukyala era nze nakola code. Nze ewange mukyala nge w'abaana aba nakuba ekituli mu kinaabiro. W'abaana aba nzijjawo akapamba omukazi anyuma okumulaba ng'anaaba. Abatamanyi boogera obugambo eyo mu kinaabiro bulungi nnyo aba bwereere olingiza gwe bbaawe tamanyi nti olaba. Bw'anaaba n'atandika mpola mpola bwe bayimba obuyimba. Anenkingisa yalesezaakayo maama. Nange ngenda kaweereza maama Kalimu ng'ayasama. Omulingiza olaba nakkirira ku bbeere. Abasajja bazira nno olubeere siruyonka. Oli mu katuli olaba kyokka ofaafaagana nalwo onawe omuyamba buyambi tamanyi. Ogenda okulaba engeri gy'alukamulamu amazzi ne gakuggwa. Oluna lulemeddemu amazzi. Ana abakazi munyuma mu kinaabiro. Tamanyi nti omulaba nakkirira n'agenda ku lubuto yakazaala abaana banalulinga ttawula enzinge. Okuzaala nze naninga akadeeya. Kasita Kibirige yaguma. Olaba naye akimanyi waguma. Nakkirira ku ndagamuntu. Naye yankutudde ninga kabuuyi. Olira agambe nti musiru kyogamba olabye ekipande kya primary school. Obusiru mwenfunye gw'omugezi ninnya piki zo. Omukyala anaaba ayogera akagamba akakoona oli katuli okiwulira olaba n'anaaba bulungi neyeegeya nayogera akagamba kyokka mukwano gwayagala mumuweeko. Naye maama simanyi nakumanya kyokka bamukwano n'obuuza ani oyo tonnategeera linnya. Naye mukwano gwe Enule oba yabaaki? Nja kumuwaako kasita akola safaari. N'otya kale kireeta ttagali aba akyanaaba bw'ati akutama okunaaba ebigere kati ate awabadde eriiso emmaali. Zaako omuzindaalo nnyoko omuliro. Emmaali ate ddaba liriiso ono obanga alaba ola. Tokolaba mpaka n'olugero lw'Abaganda. Abaganda bagenda ne bagamba musoma mbu ebirungi biri mu maaso ebyawo. Oba noyita ku mukyala ng'omulaba ali mu maaso anaaba n'omulaba nga talina mulamu nga muyitako naye bw'akomawo ng'akuuta ebigere. Ha! Olugero lukyuka. Ebirungi biri wa? Ate abaleero babanda ansa zonna bazimanyi. Naye nga mwebale kujja abamutaka lya Kabaka w'okwasama Portable Guy bawo omusoga ekyo kyaggwa nakirangirira. Mwebale kujja olunaku olwaleero kulya ssente si kulya mwana. Netumira abakiga eggwanga erisinga obutaba na feeling mwebale kujja. Abasajja Abaganda bo musinga amaddu mu mukwano ekyo kyawedde. Omuganda alina engeri gy'abongoota mu mukwano omukazi amugamba bugambi nga sinnakuwa love sooka onnone buli part. N'alyoka atunula nga aweddeko yaka yenna n'alebera n'abuyaana n'anona buli kitundu. Anaga Abaganda naye omukiga bw'asasula loogi ye tali ku ebyo bintu byakubonyaabona. Omukiga omugamba mukwano nti mpa romansi nkuwe ku ky'oyagala oli omusiru nyenda romansi nyenda ekintu manyu. Nazo okuyonka oli musiru oli ekibeere. Nyenda ekintu nyenda kutaa ongamba byakunuuna oli omusiru tirina bwire tirina bwire tekawo ekikundi nyenda kukiteera tebalina feeling. Lwakuba mbagala ekintu ekikutya Katonda. Abakiga kutya Katonda toba abagaggawadde. Omukiga agula emmotoka zino zikawundo, okiwulira oluusi n'agula Benz zi Range Rover, n'assaako ekigambo emabega, with God all things are possible. N'akatonyeza. Webale baby, Mukama akuwe omukisa. God bless you. Oh my God, come on. Oh yeah. Nkusabira ebiri gy'ompadde nkyofunemu 10,000 mu linnya erya Yesu. Nkikowoolera nkikusabira mu linnya erya Yesu. Kaana ka buwala kazaalibwa 96 kaako kato kaliisa 20,000 eyaliwo mu 70 okanula maaso. Kati bulijjo okola ki nga waliwo mu 70? Nyiraba akaana kato kaako naye wooli walaba gw'obodde okiwulira ffe tusomako musome amiini ne tonaleetadde ebina. Wamma bebe Mukama akuwa omukisa, akulya akuliira ddala, akuwomerega watermelon nga karoti nga sukaali nga glucose, akuwomerega ennyama y'abakatuliki mu linnya erya Yesu. Sebe ennyama giveeko omulimu gwa muntu. Olaba ne Kampala tulina ba DJ ab'enjawulo, tulina ba DJ basatu abakyuli aba urban, tulina Nimrod omu ono ye Fat Boom Boom ono yagejja. Nimrod ye DJ eka mu Uganda gotasobola kuba kifaananyi na simu ye eno ntono ya smart kubanga ereeta message low space. Nokuli akagambo akalala kajja virus detected munene nnyo. Nimrod bamukuba na taabu okiwulira. Era Nimrod y'omu ku bantu be baazaala nga taata we yamuyirayo wiiki teyamuyiwa ku Mmande yayiwayo omuto n'agenda ku mulimu. Olwokubiri n'assaayo olubuto n'agenda ku mulimu. Ensigo yaziyiwa ku Ssande. Yagejja alinga alya kasasiro okiwulira. Kati bwe bamulanga Nimrod neegomba okulaba nga bangamba naki kyoyagala okulaba omati njagala kulaba kwa ndawo yaze nga ziri ku peegi. Ez olaba obusuuka mu luumu kubuulira amazima. Kakati be ba DJ bwe tulina ne DJ Sheep era bwe balanga DJ era enanga yabwe yawukana bali urban batandika. Ladies and gentlemen, let us welcome our super DJs. We are having DJ Nimrod, DJ Shield, DJ Silky Stewart, DJ Roger, owulira DJ Roller, international names ogawulira ne balanga DJ Siru nasampolinga spin doctor ne balanga Nimrod, DJ Nimrod Fat Boom Boom ne balanga Roger, DJ Roger, wee wee, DJ Lola. Kakati balanga ono w'e Masaka. Kijja bwemi, kijja bwemi. Ate tebamulanga nga DJ basooka lugero gy'avudde. Omwana atobye alwanye yasooka kuvuba n'adda mu takisi z'e Lwengo. Katonda n'amujjukira omwana ow'omutawaana twanirize omwana waffe enzaalwa kazannya byuma, kazannya mashini, kazannya byuma, kanjogeza by'abazungu bateekako engero. Suuna beeno owulira ekimwaniriza. Wulira yintulo ye olwajja n'ogamba ani asiyaga embizzi. Ebintu byawukana levo kubuulira amazima byawukanira ddala. Kyova bwe mba mbagamba leero nga njasa mutubire mu kiraasi Abaganda mufunye ssente obugambo obudala bususse mube ng'abakiga n'ogula pulimo zino emboloka z'e Masaka n'olekosaka akagambo nga gogenda oyomba n'abantu nsimbudde era ako kazze kagenda kakusoomooza paka kabwete koona pulimo okiwulira. Omukiga n'aleka V8 n'alekako akala road works. Omukiga n'omuyitako omuganda mu vitizi eriwo omutwe gw'enjovu ng'ataddeko akagambo eno kati sinika amannyo bayomba buyombi. Bw'okyala mu maka g'omukiga mu ddiiro akagambo kakwaniriza road always mu ddiiro kyala ew'omuganda omulinda tannajja abaana bazannya nolukulaba akagambo kakugoba wadde mujja wano nakoowa. Kyokola buli ggwanga ne bw'oba olikyaba Mariati nakyabako lumu omusoga wange ne mugamba nnyabo tambula odde ewammwe ebyange nawe biwedde yeetonda baba nsonyiwa oli kungoba nzirewa wantoere waife ne musonyiwa omutoolo mukyawe naye yeetonda mukwano gwange kata nagenda okunsabula ongoba ngende waani gwabadde ampoomesa n'omuleka okyawa omukiga yogereyo kamu nga kanyiiza dewammwe eno problem nja kugiwa musinguzi bwayogera teneetonda. Ekiwulira kati okyawa omuganda omugambe maama va maka gange nakukoowa dda oo ntambule ŋŋende tofaayo mponyeza jjambo. Yoli muganda abaana musajja omu tebakulimba era ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi abaganda be bakazi abasinga okuba ne password mu ssimu bakyekinge kati alaali era buli wagenda mu toyi bw'ati n'amala akulekera essimu mistake nogakankebera amannya agalimu Mubaamu lwoko bw'aba ajja onoonya erinnya lyo eri ku nnamba yo. Ogenda okulaba otandika okutambuza Tom CEO, manager CEO, askari Taban CEO, manager Taban CEO. Genda otuuka ku nnamba yo wakasasiro mu owino. Abo nabesonyiwa kubuulira mbaagala balina obwongo naye nabavaako bali creative nnyo toyinza basobola. Mubeera mukwano ng'omusabula ng'ate abaana biri mu nnyumba. Maama waleeta kateni kati kateni gwatagalira wano omukwano gwe tuliko. N'olaba nga laavu efa bufe nti oli komando g'oli mu kusabula okiwulira. Kubula abaveeko baviireko ddala tosobola kulya kipikyako ng'akaana k'omuganda kalaba ng'otudde wano katandika ekamyaka egi kajja kabuuka. Anko gyebale. Anko gyebale. Myaka eki. Anko gyebale. N'okagamba kiki genda ozanye. Ekifyo kyagala. Ekifyo kyagala. N'okakanga geregere. Kumbe nawe togaba oli mugumu geregere. Nekalyoka kakukona ekigambo. Kale anko kyama atuwa. Genda okulaba nkoko yonna ng'okokagenze nayo. Ne bw'oba oli mukwano ewaka mukazi omuganda kusobola osabula ng'akaana kali awo n'akagatta mu kikolwa. Omusabula bw'akawaana bubu nyunyu nyunyu dadi kuba mami bubu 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 dadi dadi kuba mami dadi choro bubu. Ebbira yange ligonda ssebo. Ndio era polisi nemala egamba omukazi Maria kikwasinga akabina tadda waka. Abakazi 7 abali muno 5 basula. 5 basula. Genda okulanga Maria kyabigula agenda office agamba you can go you are fitting. Genda okulaba omukyala ajja is officer can even me can I pass first C let first C. I come back come back. Ngemabega atambula nga yanika engoyo. Ebbira lyange ligonda. Osanga tukulima atamu yesiba akabina okugonda abaganda abaganda abasinga akabina okugonda. Lyeggwanga erisinga ebbira kaluba kiri kwoligiro. Osanga obutolo ng'emabega ali ati alinga abuuka omwala naye ng'ebbina esobola olikonda kuliyiika buyiisi. Naye n'okona kuli omuganda omusoga mujje muzina entalo. N'okona kuli omuganda olikubako bwoti obanga akuba ekinazi akunyuka mukunyuzi. Bwe banjogera abasoga bajje mu ntalo zino omwogeddeko kati n'ebisulo binsula nzirayo kusabula. Ebisulo bimyansa. Mujja kulyeka kwatampola tuddayo. Twasasula. Nazaala wange ali wala ali Kamuli amanyi mugoddomi wakola mu Amerika. Naye siyinza kuwasanga kakali mbeere nga ndi wano eno nkolya ku tavani nga ndazaala weewali Nateete ani kyenjogera bwe kiddukayo nga yeebase vaako ali Kamuli talina yaka wala teri yadde weya y'amasannyalaze esala eziyita za netiwaaka z'amasimu. Nange nabala nasiga abaganda bayomba omukatuswaza saagala sijja basabula namala ate buli gwanga nalyako namala nalya nabwamya abaganda mwaggwa abanyakole nalya muyimbise nabamala abakiga nalya kyola abaganda kyolaba nalya abaganda babiri abakiga nalya gundi olwo kino ekiwala ekyansumbuwa kyali kiri aloga nti nyo kyampa naye mama nga kya lutalo kiba kiyitaali ekikiga kiri awo kiggumivu kitambula ng'ekiyolo kasasi kiri kiti nakirya biba birungi byakkala nnungi bibitangaavu eti abakiga nabalya nakijja kisolo lwe nagenda okukola okiwulira buli kye tukola tusabula kati gwe situtte ate ndi eki osigaddeka nina okufuna omwana nsuza ku safaari. Abakyala bayomba wamma bwe babango kyogamba owuwe akulekaawo osigaza ensigo ze era Maria kikyamu. Towakana buli ggwanga nalirya okiwulira amanyankole yaggwa omutolo nalyagwa oli nembamaliriza omusoga mwina kizibu tekiri waka okiwulira weekiri ndiira wenjagalira okiwulira gyeri certificate ngirina eri ku kisenge wenjagalira wendiira weeryawo okiwulira omugisu nagulyako bantama abanga ali ebimwokya saabire saaba Nemwesonyiwa omugisu neŋŋamba lyakinsa buli ggwanga kibyonna ne baggwa dda. Kati oba tompa bireke era osanga omwala we nga beegeya mu kagulupu oyo gayo omulaba ne bw'aba afa soola mmuwa nkusabye. Musobera kuyombera mu bukunkulu nakusabye nze oba komanyi kyomanze siikugaana. Sebo nange nira abankubira amasimu Maria kyolabika ogonda tukulaba ng'ozina. Ne bagamba bampamba omusoga yakikuba kyaggwa dda. Tobakana kyaggwa era abasoga mwakuba yiiti sibazzaako ngalo mwakimala tebandogangako nasalawo nga ntegeera. Enti yayita mu mabira katono ebugego eri omuddo anti ensiko wali nnyingi. Ensooka mboyaana nayo naye maama lockdown yandeega naye nga singa nabawa nti yaliiso ffu bane nga mpulira obusungu bali eri bakamansula njala tobikwata bino omukono nazaala n'abiwulira. Bwenzirayo bannyaniriza mukaali kuyida. Mutereeze mutereeze oluyida tojja aswala kumba ajja yaswaza. Abaana abawala bakusobera alaba omuntu gwe yatwala. Naye ofunda nange notatwala solooza biyigo komanya kubanga bbawo wa miwumbo kumanyi ekitegeeza nga buli wakoma agamba tipi ezo temuzitobya nazipaaka wali mu nsonda zakukola nkya zakukola nkya ezo no nga zikomyewo tebaddukanye nnyo nga ziri awo. Kankole guno omulimu sigwejjusa kubulya amazima era buli ggwanga ndyagadde byaggwa dda kati njasama bwasami Mukama yalimanya mwabagenda nti nasirwa tewali kyakukola mulimu ngufunyeemu tambudde amawanga negasse mikwano nfunye tewali kinnejjusa naki saasoma seetaaga kumanya kuba okusoma tekuyambye bulamu bwange era okuva bwe namanya nti nno omuntu ne bw'osoma n'oba ne masters kasitofu omuzimu gudda mu Luganda nenva ku kusoma ekyo nenkiggala. Wepaka baneno ina malala tupimanya ngoli wanchawulo nnyo. You speak English wa international fa tulabe lubaale era omuzungu gujja kwogera nze yabeera nga mu America. Talina muntu agenda mu ssabo n'ayogera luzungu lubaale waawe yasoma ojja ne digulizo lubaale n'azikwambula olukomuna kulandi maasa zaaya amasiiko baaba okyusizaawo olulimi taata mbonaabona lubaale kati oluzungu luyamba ki nembyesonyiwa okwana n'omuwala waneno nga yeeyogeza simanya yogera luzungu naye wootegerya nga mutuuse waka akusaba transport asooka luzungu. Henry, I'm going. Sitegeera by'oyogera. Please, I'm going. So ogamba kize nina ebyendiwo I'm going. Onokulaba alisigalo kyokka mazi mpa ssente nve wano. Oluzungu lulina bwe lukoma ne bwe guba mulimu nga weewandiisa ffenna teri ajja ku mulimu wange batamusaba simanya certificate simanyanga application letter ya luzungu noleeta empapula za diguli ne bakuwa obwa manager oba supervisor obanja emyezi egi eyajja n'oluzungu otabuka mu Luganda manager nina abaana naye ng'empapula ze zajja ze za luzungu ze zakuleeta naye Oluganda lwe lunonayo omusaala gwo nina abaana nja kukugwa mu bulago. Kali neva ku luki ku luzungu kubuulira amazima abasajja akatumidde ng'omukazi yakuteekamu ssente omusajja omukulu oli wano onywa bw'ogamba n'omukazi banyongereyo endala omuntu omukulu ne bagireeta n'owuuna oli wano ndowooza ne mukwano gwanaakaaba ate yagula bbiya era akaabe mutuuka okwesanyusa dda wansi owuune yaaye maama owe onnina onnina tabala maama n'eddoboozi lyaffe ffu newulira omukyala nga yakuwaana tabala monster Simon Simon I can't imagine oh yeah oh Jesus omulyango ebyawe ebinyuma ate ebyoluzungu byatabuka come on push wonderful what a fuck oh my God come on you are killing me oh my God killing me softly oh yeah like 80s push motherfucker yeah oh owulira oluzungu lwaba ayagala genda manyi n'akyogera tebitama oh darling stop I want to do poo poo olaba nga akuwaana naye oluganda akyogere tabala taata onzita lekera ojja kupama oluganda olyera nga terunyumira kuyadde n'akateekateeka ekyokubuulira amazima.